Nga wakaiti unakulumuru okango muimbi Robert Kyagulanyi addukiride kampeini okusondera Uganda Cranes sente n'obukadde butane gulo ku Ecobank mu Kampala. Leero yaliko president wa SCV munnamateeka Fred Mwema awadde obukadde 10 mu mpeke mu nteekateeka okusondera Uganda Cranes sente ng'eno yaomeddwamu aba Ecobank. Sente Mwema zikwasiza Clement Dodo akulira Ecobank wano mu Uganda. Kirize kwetu kwenda bise ja kubangayo kubiseera nakyenda bisa tereze bila kwa kwewe siku tuchari na bieti na ye tuleme kwewe siwa nyo kusi nishi mpila kubabu ni timu yegeze mufai kuzerine misikuweke wa mwali hiyo timu ya nenemu itali naru angozo wa kisi na hindi tichitegeza tutakuwagia timu ya tutuwagile urubanyi mwewe siku tijapikonjo Mwema kubiriza bana Uganda abenja ulo kuvayo kwa gira timu ya gwanga The Cranes Mwanga kwangi kusawe no. Kubiriza bana Uganda bonna abachara abami na injini ya wa doktor mbaveyo kwa gire timu ya gwanga gwanga eno timu ya fefena kunugwe Burundi okusose kumbi mmiaka na Abazanya 40 basunsulwa baddamu okutendekebwa ku Monday nga balwanira ebifa biri mu bisatu ebyabazanya omutendesi Micho baatwala okuzanya mu mpaka za Africa ezitandika nga January 14 Gabon nga Uganda eri mu kibinja ekyokuna omuli Ghana Misiri kwasa ne ttiimu y'eggwanga erya Mali.